Rizzo final channel binde no. Rema na makula awezeza omwaka muramba mufumbo bwe ne dokita Hamza. Hey, mwaka muramba kuba Rema okuchala kwaliwo okwanjulwa so kuchala okwanjulwa. Manyi byo nabyali binene okuchala kunene okwanjulwa kunene shawa nene kwegamba buli kimu kurema kyali kinene. Awezeza omwaka muramba ne dokita Hamza era nga omuliro gwe batandikiramu gwe bakyalimu paka kati Rema ino obo akayimba ke bayita akaliro gwe bakyalimu bayogera akakajanja katijo kagenda kumala mazi wano miezi wejiti mwaka mulamba celebrity kapene kyavuga ekyalinga we yali omukwano tegwesalanga ko gweyongera bweyongezi okujja kaba wagizi nawo pressure yawe yitiridde bagamba mwaka mulamba Chechigena maso watagwani Rema. Baby shower eriwa. Mwaka mulamba babanja Rema mwana kati. Umanyo mkolo we gugwa. Ichidako mulio mata andiko kutunulido lubuto. Simanyi wache wa watunulido lubuto. Mwaka kati mulamba. Wachirikari. Dokita storage. Watagwani. Zi watagwani. Ba social media. Ini dozi neva social media. Relatives. Batavuse basabira ddala omwana bagamba Rema. Rema oyambala zisharia naye twagala kakasa. Tukakase omwaka guweze. Iwawo omubiri tulabe. naye nga enewe congratulations Rema. Rema fan base yona Barema Holic. Babayita Barema Holic. Barema Holic mwena. Ndoza sanyu jerere Rema kubanga wezezo omwaka mu bufumbo. Obufumbo si kintu kyangu mpulira abantu bayingirayo musajju bavaayo na miteke na teke bulobiki naye nga wano mukolo era kyovola bagamba totijja nyongo ogenda Rema balabange yatijja ennyo ne bagamba mwana muwalanga atijiza katumulinde mukona kati omwaka gugenze wetule tujja okubala tugambe kati silver jubili golden jubili tererere abana nga tubala tubagaliza birungi bererede sebunyazi Hamza ne Rema birungi bierere okuva no ku final channel yetu bagaliza just bade tulino okubajukiza nti omwaka guweze kasoke denga ababiri bano batwala Mr. Semyeko zemisinde Mr. Semyeko era agamba bariwa basemyeko zabakola babatwale misinde ei nesebu Time chintu chikulu nyo. Time jawo buli kimu. Kati ndoza nebino byo tulimu. Let's just give it time. Sebu ulaba mu mwaka guno ogumu. Kenzo yadingana ne dokitani. Yadingana ne Sheikh Muzata. Mu mwaka guno gwennyini. Kenzo yasobola okulaba ku mwana we. Ulaba time is the best. Chogere ndio manyo luzungu na roho ndawanya. Time is the best judgment. Let me just put it that way. Time is the best judge ever. Wabiranga we chintu chona chikuzuganya. Ochiwabu we. Budde. Kujakoli ya gambe che senti. Tile kakuwa senti miaka. Wezine mamuguno onga nchita. Iraya liya kulaga. Sigala anga. Ogenda maso na kuzino onya. Tozi wa mwaka antile. Owe mbasi chikubye. Katingo mwaka guno. Ndowoza abantu mwenna abateka webyo bi oba new year's resolution ndowoza mu mtufu zenchali kumulamwa chali kumulamwa mungeri chi nabasaba munyambe mpeze mitwalo 10 omwaka kunonga nine mitwale 3 nga ntandika banaye ndi musanyufu nyot sisobola kulaga sanyu kwa mu video te munda abana ina ndifuka mideko nembebaza era nja kufuka mirambe bazenga awadi ze kubanga ebintu byenkola bino nafuna okuwakanyizibwa kwa amaanyi nyo zanero. Naye sebu kuva ku mitwalo 3 paka kati ku 9 kitundu kintu ky'amaanyi nnyo era mbeba zabannaye mwenna sijja na kwogera mannya kubamba nsosodde mukko naye mwenna akensuso mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. Nembajukiza anti Happy Faces Give a Smile Project. Okumanya mbebaza era neyongerayo. Nagamba chiche nyinzo kukola mu mwaka. Okwebaza abantu. Mu butuufu nga sija sobola kutuuka ku buli muntu. Nengamba no. Engeri yokaje nyinzo bebaza mu yeno. Kanfune ku sente.
zetu sobo dofuna. Tuzeyo eri mubandu. Abatali na buyambi. At least buli ali ku final channel. Abenga ina contribution jakoze towards omuntu oyo. Abantu abo siba family yange. Sirina wemba manyi. It is just going to be random. Nzije. Of course na sindika abantu. Mubitunde byenja olo byensubiramu enzigo tane magamba mumfune contact sezo ezaba abantu benyinzo kubanga nyambako eyo baba Christmas yengeri yokaje nyinzo okwebaza ateno Christmas eranja gamba nju wadde yonga final channel family singa za nero yeka no it is everyone on this channel has made a contribution towards this so yeyo charity jemba gamba erane mbasa abantu abali nawo kubusobozi musobola okujja on board so that tugabira abantu banji abatalina obusobozi bwobeera mu commentinga mu kuteekako like mu kusharinga na kugamba bantu ku subscribinga awo nawo obusobozi bwobeera buli bwobeera buli era mba nkwebaza ne ngamba nti weekend eno Saturday jesunga jesunga tobeeranga kawo nga wesungwa okubeeranga ogamba kantu ukirize kye nasuubiza abantu simanyi wajiba nabyabufuzi musuubiza abantu ebintu atene mutabituukiriza kubanze waliwe sanyu lienfu nye as we draw nearer to December nabira daranga ngenda kutukiriza kye nasuubiza abantu atena abantu ne batukiriza kye nabasaba because nabagamba musubscribing mukolewe muti final channel egeje ekole ebintu ebyamaanyi so ndi musanyufu ndi fenatweyambye wano ku final channel mbebaza nnyo okubeeranga mumpagira za nero abamu bavuma atena mwene mubavuma waliwe ndalo ze ngamba obali nondulwane ngendo okulaba nga da final channel family luyingiddemu ingeru lwanye ne ngamba okay bantu bange banja galira dala message nzifuna obusimu mbufuna WhatsApp nzifuna bo video musindise banaye mwebale nnyo simanyi bwe nyinza bebaza ya bebaza nga nkola da final channel charity give back ya Christmas bwendo wenje okubanga nebaziza buli muntu aina contribution jatadde ku final channel ne kusaba ndigobe no mupyo lwalero subscribinga commentinga likeinga sharinga bu video mubuwereze nchabuteekayo nchaterayo dala bu video onako lwalero badde sagala kola bya bufuzi byobufuzi mbibawadde nnyo mu wiki lwalero lino kuumula muko sijja kusukkawo wano abanku beyakayimba kankubewo kakayimba tulabe Jimpe Lelo The web was ours at Chen Sabo Chimani now. Jigwe Ojimpe Lelo The web was ours at Chen Sabo Chimani now. Girl, the web was at Missing get yet your Kujiri Bela Yakapanti, girl. Onteza kanyewa Sikulimba Onteza kanyewa anyway. Wasanze kafuru Mchivina nalinga klasi moneta Ate katina puka hindi masita na kubuka Engo manji vandula Girl, omu soja kunuma Sembela wano katija yota mometa Laka lompime pime girl Chikwe Ojimpe Lelo The web was at Chen Sabo Chimani nawe Chikwe Ojimpe Lelo The web was at Chen Sabo Chimani nawe Girl Olina mokesa kubela nze sisangi kabi Olina bie njo ya bie nina bie oyo ya The web was at nawe Girl Weza za kapale Oyaka yakolinga vamo katale Wampo nye mbalabe nemfo na avalabe Kati vampala na avalabe Girl Laba wobi gula Bela mula ruo mwenge wesi gukula Sikwa agama zinga mana watu gonsi nisa Kwe Jikwe Ojimpe Lelo The web was at Chen Sabo Chimani nawe Jikwe Ojimpe Lelo The web
waza waza chensa wachi mani nawe yeah. Enjala yechiro ensasa jula bawala nesada avansa swajula nantiolwe swaga vinji winkuba kwenfune chiro nanyonyo get a funny hum better this girl's coming later look can you still play it don't try and miss my game I don't know me either the chat boy later is flying high air with a big eagle ah etumbi muchiro Nambi ansuza, nefu notulo, the girl, that's my female.